Amusako mwena abali ku mukutu ogwa Daily Still Hope, abali ku Daily Still Hope 2, namwe abali ku Ejja Media tubaagala nnyo. Tuzze okuba nga ate tuba upcoming. Waliwo topics ze tugenda okuba nga tusomako. Zigenda kuba nga topics 50. Abataagala kuyiga bagambye nga nnyingi ziri 50 naye zijja kukola bulungi. Tubawadde nnyo ebya geena, tubawadde nnyo ebyeggulu, tubawadde nnyo ebisitoole. So ndowooza abanyumirwa emboozi mwe bino si byammwe, mulinde we tunaakyaza tunakyaza abalina bisitoole byabwe. Naye bino byabano bokka abaagala okuba nga beeyongerayo n'okutegeera amazima. Ensonga lwaki toyawula oba oluusi betuleeta balimba oba tebalimba, kubanga tonaba kubaako level gy'otuukako. So buli sitoole ejjanga enyuma oba nga ennyonyogera amatu, gwe owulira nga ntuufu, naye nga tukugamba nti ezimu abalina omwoyo wa Katonda waliwo we bamanya nti wanaalimba, wanaayogera amazima. Kakati njagala nkusaba ogule notebook ennene. Wali yagamba nabasuubiza Bible study. Yes, nkijjukira bulungi lwakuba as a team tukyasettinga up. Njagala ofune kituyita ekitabo ekinene. Then tugenda kuba nga tuyiga topics zino. Njagala okomentinga awo topic ki gye tuba tutandika nayo. Ensonga lwaki njagadde ozibayitiramu mmwe bennyini mumbuulire tutandike n'eno. Zino topics kasita onooziyiga ogenda kutegeera amazima. Zino topics kasita onoozitegeera ojja kumanya nti abamu baasoma ezo ne bajja ne babagamba nti kwolesebwa. Okitegeera? Topic esooka gye tugenda okuba nga tutegeera oba okusomako gye tuyita angels, fallen angels and demons. Yes, tulina okusoma ku bamalayika abaagwa n'emizimu. Oyawule. Ensonga lwaki nti fallen angels bamalayika abaagwa bawa abantu okwolesebwa ne bajja ne babalimba ne mubikakasa oba ne mubikkiriza. Malayika wakuwa okwolesebwa kuba kukwatagana n'ebyawandiikibwa bya Katonda oba ne Bayibuli, kuba tekukubagana. Kakati bino ebiro fallen angels zikola mu bantu. Kakati topic njagala tugiwandiike. Angels, fallen angels and demons. Topic namba 1. Namba 2 nkugambe ojja commentinga gy'oyagala tube nga tutandika nayo. Namba 2 topic 3 types of death, one source of life. Ebika 3 ebyokufa ate ensibuko emu ey'obulamu. Topic namba 2 tugenda kuba nga tugisomako. Topic namba 3 tugenda kusomako rapture, okukwakulibwa. Otegeere kunaaba kutya, ye biki ebiraga nti kunaatera otuuka, biki ebiribaawo. Kubanga mulimbiddwa wala n'okubala abantu balowooza mbu New World Order Program 666 biki. So confusion nyingi mu bantu. Tujja kusoma ku topic gye tuyita signs and wonders. Obubonero n'ebyewuunyisa. Kati byebiriwo bannabbi b'obulimba bakola signs and wonders, abantu ne balowooza nti za bwakatonda naye nga za sitaani. Katonda n'akola signs and wonders, abantu ne bagamba za sitaani naye nga za Katonda. So tujja kuba nga tubikola ki? Tutunuulira topic eyo. Topic endala gye tunaatunuulira bagiyita unimaginable darkness. Unimaginable darkness. Ekizikiza oba unimagine. Ekizikiza oba ekitawoloozekako. Oba ekizikiza ekiri awo eky'ekitalo. Ndowooza tujja kuba nga ate twogera ku ekyo ekizikiza osobole okuba ng'okola ki? Osobole okuba nga ate ekizikiza ekyo okitegeera bulungi. Tujja kwogera ku Satan's prison. Akkomera lya sitaani, bantu bazize ne babanyumiza. Ndi sitaani alina amakomera nange nanyumyako. Alina amakomera gateerere buli omu anyumya bibye. Naye njagala tuddemu tulabe topic eyo. Sitaani amakomera gaalina gaaki, ye asibirayo baani, nga bakoze eki, bavaayo batya.
Then njagala tulaba ku topic gye tuyita the great tribulation, okuyigganyizibwa okunene okwo, okulaga nti in fact kwe kujja okulembera rapture. Era olaba great tribulation omanya nti ate kubonyabonyezebwa okwo omuntu wajja okuba nga agula obulokozi n'omusaayi gwe. Tujja kulaba the 21 signs of the last days, ennaku 21 ezaki obubonero 21 obwa ennaku ez'oluvannyuma. Obubonero ki obwo bwe tulabirako ennaku ez'oluvannyuma buli 21 yo topic tugenda kuba nga tugisomako. Tugenda kusomako heavenly crowns. Engule ez'omu ggulu ziri zitya, ozifuna otya, okitegeera. Iyo omuntu asobola okubeera mu ggulu nga talina ngule. Ebyo byonna tujja kuba nga tubikola ki, tubitunuulira. Zino topic nkulu, gwayagala sitole z'okukabalaza zino topic tezijja kukolera, naye abaagala okutegeera amazima, okumanya amazima bagende deep, zino topic ezaabwe. Kati gwa alinoonya bisitole ebyageena n'eki, zino topic si zizo. Kakati tuna spiritual servanthood. Tugenda kusobola ku topic gye bayita spiritual servanthood. Eyo nayo tugenda kuba nga tukola ki, nga tugisomako. Tujja kusoma judgment versus spiritual discernment. Ennaku zino buli kyoyogera abantu bagamba osala musango. So tujja kulaba judgment versus spiritual discernment. Okusala omusango neki n'okwawula kw'omwoyo. Tasobola okwawula n'agamba ekyo kituufu, ekyo si kituufu, oyo akoze kikyamu, omuntu n'agamba osala musango. So tujja kulaba ebintu ebyo byawukana bitya. Tujja laba Satan's lies, obulimba bwa Sitaani. Oyinza okuba nga tobumanyi, naye nga gye buli oyinza okuba nga n'okubukkiriza wabukkiriza dda kubanga bwefaananyiriza ng'amazima. Tujja kulaba spiritual status of your soul. Emmeme eyimiridde etya mu nsi ey'omwoyo. Otegeera otya nti wano wendi watuufu? Otegeera otya nti ndi ku kikyamu? Otegeera otya nti emmeme yange eri mu kifo kituufu oba yawambibwa dda? Tujja kutuna ku topic eri interesting, backsliding. Backsliding, okuseerera oba okuddirira oba okugwa kale nga gwe woosuubira. Bayibuli ekyogerako omutuukirivu ng'alegwa emirundi 7. Kyemanyi mu bulamu buno bw'obulokozi, ekigambo backslide it is common muffe ng'abakkiriza. Kizibu okutambula olugendo luno n'olumalako nga you have never backslid in one way or the other. Kiyinza okubeerera ekizibu ennyo. Tujja kusoma ku topic gye tuyita temptation, trials and tribulation. Ebikemo, okugezesebwa n'okuyigganyizibwa, anti tetubyawula. Tujja kusoma ku topic gye tuyita body, soul, heart and spirit. Omubiri, emmeeme, omutima n'omwoyo. Bino tujja gisomako. Nagambye commenting awo topic gy'oyagala tutandikireko. Tujja kusoma topic gye tuyita 6 stages of temptation. Emitendera 6 egy'okukemebwa. That is man's battle, oba man's battle with the lust. Tuba tugenda kulaba ku kwaka kw'omuntu, 6 stages of temptation. Tujja laba ku topic gye tuyita the power of forgiveness. Amaanyi agali mu kusonyiwa. Kankubulira kusonyiwa kulimu amaanyi. Ebyo by'otaana mb'ogoba mizimu egimu si mizimu. Ate kyoba tomanyi nti w'osiba omuntu ku mutima muba mwesibye aba. Ekyo abantu tebakimanyi. Buli w'osiba omuntu n'ogaana omusonyiwa mubeera aba mu busibe bwammwe. Kale, God's grace and God's grace and the hardened heart. Kya Katonda n'omutima omukakanyavu. Tujja giraba. 8 steps to spiritual maturity. Emitendera 8 gy'osobola okuyitamu okukula mu nsi ey'omwoyo. Tugenda kukola ku topic gye tuyita prayer, saala. Eyo nkulu
temujagala giwuliriza naye ate eyo yekyasinza okuba nga nkulu kuba byonna biyimirirawo nasaala abantu tebamanyi kusaba 20 next topic gyetunalaba is Jesus Christ the Messiah. Yesu Kristo ye mununuzi kuba yafukibwako amafuta Messiah, the anointed one. Kitegeera topic ena gyetunalaba I am the way, the truth and life. Nze kkubo n'amazima n'obulamu. Okiwulira mu Yokaana 14 kiki ekikujjira mu birowoozo byo. Tujalaba foundation wadde twagyogerako emisingi. Tujalaba topic endala gye bayita truth. Truth declared by Jesus Christ, amazima Kristo ge yalangirira. Tujalaba ku topic egamba am I good enough to get into heaven? Tukibuuzo. Amazima nsaanidde ekimala okuyingira eggulu. Ekyo kyange naawe kibuuzo ekyo. Topic endala gye tunaalaba what is a born again Christian? Bwe abantu bali mu bulokole nga tebabumanyi omulokole yaliwa. Bantu bamanyi yagenda obugenzi ku Sande ku chachi yawaayo ekimu eky'ekkumi ekisinga obunene yayogera mu nnimi. Tujalaba oba bituufu asi bituufu. Tujalaba free will. Katonda yakuwa free will ebala nti n'oyonoona takukaka wadde yagamba toyonoona, yakuwa that free will. Atujja kulaba ku emotions. Abalokole bali emotional. Kantu katono kati omulokole ali offended. Omulokole abeera offended kantu katono kati omulokole ng'anyiiga. Tujja kulaba it's not about me. Enjogera gyeri mu balokole tekikwata ku nze. Tujja kulaba pride, amalala. Tujja kulaba trust, obeesigwa. Topic endala gye tunaalaba bagiyita blessed are those who hunger and thirsty for righteousness. Abo bamukisa abo abakola ki? Abalumwa enjala n'ennyonta olw'obutuukirivu. Tujja kwongera okunnyonnyoka topic eyo. Topic endala gy'otateekeddwa kusubwa signs the Holy Spirit is transforming us from within. Obubonero obulaga nti Omwoyo Mutukuvu ayitukolamu omulimu baali tukyusa okuviira ddala mu ffe munda. Kiki ky'olabirako n'otegeera nti oli kukyusibwa. Topic endala giyita spiritual warfare. Abalokole tebagimanyi bagwamu ngwe. Topic endala gye tunaalaba tujalaba topic eyitibwa blessings of spiritual transformation. Omukisa ogw'okukyusibwa ogw'omwoyo. Tujalaba topic egamba who killed Jesus Christ? Ani yatta Yesu Kristo? Yonayo topic toteekeddwa kuba ng'ogisobwa. Topic endala gye tunaayogerako the mystery of God's heart. Ebyama by'omutima gwa Katonda. Topic endala spiritual attributes. Tujala ne topic gye tuyita wisdom, magezi, worthy, kubanga osaanira, living water, amazzi ag'obulamu, treasure in heaven, ogagga mu ggulu, how to read a Bible study, osoma otya Bayibuli, how to share the gospel, obuulira otya enjiri, obuulira otya ekigambo kya Katonda, omusiraamu omubuulira otya enjiri, omukatuliki, omuseventh day. Okitegedde omulokole yagwako atanalokokera ddala omusamize byanjawulo. Tebalaba mutuuka ne muyomba nabo. Lokoka otaloka ogenda mugenda alengera kino ekisiraamu kiri kisinza Muhammad mufuuti. So n'owulira enjiri ey'okuyomba, enjiri ey'obukyayi, enjiri ey'obusungu. So tujja kuba nga tukuyigiriza ogabana otya ekigambo kya Katonda n'abalala. The beast wadde twagyogerako tujja giraba ensolo eyo. The covenant, endagaano. Endagaano ki gye tugenda okulaba? The beginning of the end. Tugenda kulaba entandikwa y'enkomerero n'abeetya. Revelation is blessing, omukisa ogwabikkulibwa oba gwe baatubikkulirwa. Topic endala overcoming anxiety and fear during the last days. Eyo nonkulu tuwangula tutya okwegomba n'okutya mu biro bino ebyaki
ebyoluvannyuma. Tujja kulaba ku topic gye tuyita God's 8 Covenants, endagaano 8 eza Katonda, ate n'asembayo atujja laba topic gye tuyita memories. Eyo naye sibye abantu. Omuntu memory eri ey'obuto oba memory y'omuntu ng'alina kyamukola emulemera muno. Memory zisiba. Memories zisibira ddala n'obeera musibe zakubuulira. Era otakola ku memories zo byojjukira ebyo biki. Abantu abasinga bajjukira ebintu biri negative bibasinza okuba nga babakola oba omuntu byamukoze. Naye ebintu ebirungi omuntu byamukozeeko tabijjukira, gusa abeera ku negative. So buli obeera ne memories eziri negative, let me tell you, oba oli bubi nnyo. Kale ndowooza zo topics zenjagadde okwanjulira. Kakati kiri erimmwe mu commenting topic ki gye tutandika nayo. Nagambye bino by'abamwoyo abaagala otegeera Obwakabaka. Mwabaagala emboozi za ku street muzirinde, nja kuba ndeeta abantu abamu abazirina. Ate n'emboozi endala ezikola ki? Ezikuza mu mwoyo. Kakati gwe bino bibanga si bibyo bireke. Naye mbadde nkusaba ogule notebook as small as this. Kitegere okole notes. Ffe tukola notes bannange. Bw'otujja wano mu kamera tetujja na bigambo. Tuba tukoze notes ezimala. Kakati naye funayo ekitabo wekiti. Manyi at the end of every topic, buli kukomekereza ya topic ojja kuba olina kyoyizeemu ng'osobola naawe kisomesa omulala. Ate ne tugenda mu maaso tuve mu bino ebyabana abadda mukola ki? Abadda mu gundi ali wati. Kakati bino ebiro ebyoluvannyuma sitaani ng'aleeta diversion, ezo nzita diversion. Kate kaffe kaba kaseera tuyimirire. Okitegedde? Pawulo agamba nti oyo alowooza nti akoze ki? Ayimiridde yeekuuma aleme okugwa. Kakati zino emboozi z'abantu bano bemuwulira abamu zibasudde n'obasuula. Let me tell you. Kubanga ziba confusinze. Kakati weetaagayo ate by'onoowulira bikuzimbe bikuleetere motivation osobola okuba nga ate oddawo wali okuba almost n'okusukkawa wewali. Kakati commenting awo abeetaaga linki ebirooto byo tugenda mu maaso. Tuli mu nsi ya mwoyo tukola tusagula. Sitaani atali yamamanyawo. Kakati gwe yeetaaga okumanya ensi y'omwoyo ey'ebirooto n'okwolesebwa. Saba linki tugikuwa. Ate osobola okuba ng'okola ki? Otegeera amazima. Kakati nnyina kukomawooko ne saamu advice. Lwaki toteekeddwa kukozesa kye tuyita face unlocking your phone. Just advice. Face unlocking your phone. Tulina system nnyingi ze tukozesa okugula essimu, fingerprints, biki. Naye endala zonna zikozese. Naye obanga kisoboka okwewala face unlocking, I beg you, gyewale. Niba tosobola gyewala, gera maaso nakyo. We can't force you. Kitegeera. So tubaagaliza amakya amalungi wano mu kibuga Jinja. Enkuba yookedde kuba yasuze etonnya apaka kati asimanyi eyo gy'owangaalira. Naye ndowooza naawe ndowooza kiriwo ekityo obudde ndowooza obulaba bwakabukutte. Omuganda agamba bwakinyika ggobe. So waliwo yabuuza t-shirt weziri bwe wonna wooli tusobola okuba nga tukola ki? Atuzikutuusaako ate ku bbeeyi ey'enseko buseko. Sitegeeza nti oseke nedda. Layisi twagala munyume mu Daily Still Hope. Amakya amalungi.